kama yebazibwe. Mugamba ki? Obujulizi bw'amakula babusalaasala mu aba ne babutambuza ne debate n'etandikira awo. Omuntu asobola atya okubanga akujjeeyo akusasudde emyezi n'omuganda ekintu kino nga tekitambula. Oli mukwano gwange naye sikuwulira kubeera mwami wange. Ne mukita mu mirembe temuli mpi temuli kintu kyonna. Abantu babuuza nti abagagga babata. Sobola okuleka ebyensi. Ebintu mbadde recently gundi mami wange nga ngamba naye kimanyi tobeerangako mwana waki sagala gamba ntalo. Tobeerangako mwana wa mivuyo. No, like inti, you are an extraordinary kid. You? Yes. Yachinga mami mtabika. Said so. Nangamba kuva ku lubuto lwo waliwo ebyali bikulwanisa. So naye neza okuzaalibwa nti ye ng'amanyi ali fine era aliwaka akola mirimu gye yalina mu kisenge ng'alongoosa olubuto ne lumuluma n'ansindikira mu nju. Omusawo teyazaalira mu ddwaliro? Yeezaalisa era agenda oyita sister wange omukulu ajje amuyambeko ng'amaze okuzaala. Nange kanjogere ngaba ennaku zino Makula otutwala speed. Si kutwala speed, it's a fact. Anzaalira waka, record zange za mulago. Ekyazifula ez'emulago, kumala kunzaala ne bantwala mulago bankebere nti ndi bulungi. Mwami Serungi oji yasangibwa aliwa? Yali ali waka, naye mu kusindika era omukazi ajja ayita mukazi amuyambe. So ye yansindika ne yeezaaza, yali mukazi ng'azaalisa. Na sister wange namuwa omwana. Nawe ne mukyala ewaffe eriyo abakazi abeezaalisa. Kisoboka edda kyalinga kisoboka. So you are an extraordinary kid. Yes. Nzija mu nsi. Entalo ne zitandika. Before nga tezinda banga mami ayi luto waliwo olutalo. Onzaalibwa. Nti olutalo lio lwaliwo nti si mwana wa daddy. Ne lujja. Katonda n'enzaalirwa ewaka nga tebasobola gamba bankyusiza mu ddwaliro. Kugine batunulira muzeyi Serungi ngera yegwe nebe yakwagala nnyo. Nga mfana na daddy buli kimu. So nkula ngera waliwo entalo tajja kubeera. Tajja kubeera njize nkula njiwulira nembeera. Tajja kubeera. Tajja kusoma. Tajja kusoma yo tayina magezi n'ensoma. Ate amagezi no mukama naga kuwa. Nagamba.